Mwasibya mtya mujebale ko jona je mtu sizake ngalo lunakolo lwa lero amanya bitiwa Jennifer wa Yesu proud kadama amba nyingideo ku program ya fechogereko leo ngenda kuogera kuba housemate bwango manyi oli housemate ngoli mpya wakatonya butonya mchiyumba nitaga matugo mukwano tugende maso. Naye nga sinatandika mikwano gyange mwenna abasubscribinga ne muwachinga ne mulikinga ne mukomentinga. I salute you guys. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Temujanga okwo. Nawe aliyo nga tona subscribinga tona kunegatako mukwano jangu subscribinge onegatako. Tube nga tutambula wamu nti buli lwembanga ntaddeyo. Obere nga gwasoka okumanya tewera biro kunyiga notification okubeera nga osobola okufuna notification eyo nga postinze. Tugatandika bwetu olwa leero kukyogereko wafa olwa leero amanya ne beyenjulidde manya ne ddoboozi mpitibwa Jennifer wa Yesu proud kadama pulogulaamu yaffe ngazi bagiyita ku wano kukyogereko tugenda kwogera ku baana banyukama ba housemaid gwenga wakajja. Ebigambo bino byetaaga. Bwetutuuka mu biyumba, kanchogera batu bana amaalo ge Uganda. Munansonyiwa okukozesa olulimi olubi. Ne tutuuka mu kiyumba ne tukola ebintu ebitasaanidde. Naawe ddala ddala ng'oli mu nju yo tosaba bikola. Nate n'oddira enju y'Omuwalabu n'okoleramu ebintu ng'ebyo ebitasaana. Emabegako ne ka video ke baakutte omwana baatega kamera mu nju. Yinga tamanyi doza yali mupya nakola ki yali mukiyungu ngaafumbo banga afumbo banga alongoza ye nalabanga okwate kubagene mukiyigo yetawuluze akole susu yasalawo mukola mukikopo. Mikwano njagala mbabulire nti nyumba zineza abawalabu obe njuza abakama bafa ba muwalabu basi muwalabu bona tubaita kyekimu muwalabu enju zineza abawalabu zimu kamera. Nera abakuteete kamera ku meza ng'ogirabaawo kati gole mukingo gamba tekulaba. Mukwano, waliyo kamera gy'otalaba. Waliyo kamera gy'otalaba. Waliyo kamera gy'otalaba. So byonna byokola bikole ngomanyi waliyo ekindaba. Tutuuka mu byuma twekolaakola obusolosolo nga tulowooza tebatulaba. Nga tulowooza kamera ziri ze baatutega zokka ze ziyinza okutulaba. Bambi si basiru. Nao bakozesa obwongo nga gwe obukozesa. Kati so, nga tonakola bintu byo bikuswaza kufuka mu kikopo. Kwetakula mu nnyindo, oli mu kujjula mmere ya bakama abo. Okitegeera, kwetakula mu nkwa, kwekolaakola obusolosolo. Kamera zikulaba. Waliyo era omwana omulala. Yafumbira mukama we susu. Naye nga kamera zimulaba. Ye nalowooza nti eri kamera eri wali tesatuka mu kiyungu mulaba. N'ekyo bw'omanya si basiru. Bana abantu buli kanyomero kalimu kamera. Buli kanyomero. Omuntu waddira kamera n'agiteeka ku mulyango. W'oyingirira. Ky'omanya nti ne mu luumu yo mubaamu kamera. Amanyi biki by'okoleramu. Nze abanfollowinga ku TikTok ne kuno kwenye ku YouTube. Muze mulaba video zange ezimu. Toyina wogenda kulaana olunaku n'olumu nga ndi munju y'abakama bange nkutte essimu ndi mu kulikodinga video. Tekisoboka lwaki? Enju eyo ngiwa respect. Kuba ekisooka ne wemba munzeka manyi siri munzeka. Manyi ndi muno omuntu gwe bandekeramu okundaba. Mba manyi wadde bakama bange tebali obagenzi. Ne mulimu bakama bange. Mukama wange atavaawo abeeraawo nga ye tavaawo alinda Jennifer kikyazaako. Mukitegeera. Kati gogenda kwekweke eno gy'omanyi kulaba nenga waliyo gy'otekwese etakulaba. So bamikwano, wetuba tukola ebintu bye tukola twegendereze bintu bye bitusudde mbuzibu olaba mukama okukyuka
nga tomanyi lwaki akyuka. Kumbe enneeyisa yo gye weeyisizaamu yamukyusiza. Ndaba abaana ku TikTok nga bakaaba amaziga. Nga basaba obuyambi. Bannaaye, blocking zentya mukama wange. Bannange, mukama wange unfollowing. Woba omanyi tokola bikyamu, lwaki oba omublockinga? Kati nze Jennifer mukama wange ne wajja ku channel yange. Nandaba, sina buzibu. Kuba sina kintu kyonna kye nkola kikyamu mu nju ye ne mu rumu yange. Sina kye nkola mu kikyamu ne wajja ku channel yange nandaba. Sina kye nyinza kutya. Ne wabanga followinga ku TikTok. Aba followinga ku TikTok bamanyi. Video zange mu rumu yange oba wabweru wa rumu yange kabalaza kange. Sisukka we sina koma. Sisukka wo. Manyi we nkoma. Manyi we nkoma. Niye abaana musussiza akamanyiiro. N'olabanga waliwo omuntu yakoze video ayambadde bulungi n'agala otule mu video ye. Otule mu yo video gye yatuddemu naye. Nujja engoye z'abakama abo. Nujja ebyambalo byabwe eby'abasirikale. Mukwano gwange. Manya w'olina okkoma. Manya w'olina okkoma. Tweuleetedde ebizibu ffe nga ffe. Omuntu eweenyalira okwoleza mashini ye. Otekemu engoye zo, ozolezemu. Kati ato kwambala engoye ze. Hmm? Ukwambala engoye ze. Banyukama mwewe ndiko. Kuba kati kimanyi omukadde akimanyi. Ndiko banyukama. Gwengoma yoli nyukama kajanja kaleke ku kisaawe ntebe. Eno mune tetwe makula. Eno tetwe makula. Nkugambye buli wamu waliwo kamera. Ogenda kwambala olugoye olwo, obulokinge mukamawo ku TikTok. Olowooze nti n'omublockings. Naye nga yakulabye dda ng'olwambala. Ogenda kujja earring bwe, obwetekeko, ne kiteeso gyambale, omublockinge buli wamu. WhatsApp omublockinge nga tala status zo. Naye nga akulaba buli step gy'okola. Twegendereze mu bintu bye tukola. Nyukama gwe gwe ndiko. Kyemmanyi omukadde okimanyi era okozesa obwongo bwo. Bwe tuba twakajja tuba n'amaalo. Ate bwe tutuuka ku TikTok tuba n'amaalo. Nga buli video gye bakola omuntu gyako atwaga tugituulemu. Ate nga twaga tukyusa engoye. Mukwano gwange baba bakuwa yunifoomu. Baba bakuwa yunifoomu. Yunifoomu eyo ky'asobola ogyoza n'ogigolola bulungi. N'otuula mu video eyo ng'onyumye ng'era olabika bulungi. Okusinga ogenda okwambala engoye z'abakama bo zikwetera obuzibu. Engoye zigera kwetera obuzibu. Ng'ate togenda funamu ekyo ky'okola. Kitegeera. Twegendereze mu bintu bye tukola ebimu. Ebintu bye tukola ebimu. Bigenda tuleetera obuzibu. Olabye oli akoze video ali mu kakondo oli mu kiyumba toyina budde tosobola fuluma. Sigenda gamba na budde. Kuba n'obudde n'oba nabo tosobola fuluma aweeru. Ab'ebiyumba mukimanyi. Ng'oggyeeko abalina zi off. Ogundi olabye omuntu akoze video ayambadde kakondo kogwe ii akabosi we kali kankajeyo kasataliwo namublockinga buli omuntu agenda kundaba. Ky'oba omanye waliwo eriiso erikulaba. Ly'otamanyi nti likulaba. Gw'olowooza weekwese kamera eri gye yakutega. Naye mmanya waliyo eziri emabega z'otasaa kumanya. Nkugambye ne mu luumu yo mwoli. Mundiba nga mulimu kamera. Nina omwana ali Saudi. Yansindikirako ekifaananyi. Nga yeebuuza mbuuza oba eno kamera. N'angamba alina mukwano gwe. Mukwano gwe amugamba nti waba ayambala mu luumu. Oba waba alina kyakoze mu luumu. Agenda fuluma abweru. Bosi we ng'aseka. Kati lunaku lumu yali atambula n'asanga omwana we waka ng'akutte essimu y'omwana. Ya maama we manya. N'alaba luumu ye, omulyango gwa luumu ye. N'alaba emabega nga oluggi nga onola lwa luggule. Naye ng'oyingira bw'oti wabeerawo gundi oba nkyogere ntya. Osobola olaba ebiba birinaanyeewaawo kati ng'aliwo olugoye lwe yateeka kumpi n'oluggi. N'alulaba nga lugoye lwe ne yeebuuza kino kibadde ki. Neyebuuza kibadde ki. Kijja kitya okubanga omuntu atudde wano naye nga nze musimu ye ndaba iki? Ndaba mu luumu yange. Kwe kumbuuza. Ne mugambe yo kamera. Era oba obadde olina by'okoleramu. Mugambe waba alina kuba munne yali angamba. Ne mugambe waba alina by'abadde akoleramu. Yegendereze. Mu luumu ye mulimu kamera. Ky'oba omanya nti mu kimuli omwo, ekyo kimuli ky'oyitako, n'okirongoosa buli lunaku.
toyinza kumanya nti muli mu kamera nenga mweri oli asokutera wakagatu nula bakagatu nuga akichaka kagatu kamuli kakwewunda kumbe kamera ji yakutera wao ngotambula wo chechuse eliso nenga gotusajira nga woze eliso wonda weze eliso twegendereze ebintu byetukola abanyu kama ekirala wegendereze nyo wobango ina byokola like ngokube bifananye abana babantu bakuba bifananye okweletira obuzibu wobaga ko kuba kifananye we kubenga gwe waliyo companies ezimu ezibulira abana ku nsonga ezo wanzo nali ngende Jordan company ya ngamba nti tokirizibwa kuba mwana wa wakakifananye tokirizibwa kukuba kifananye mu nju wabwero liwa demo kola chuyagana ye munda tokirizibwa no sango linga akute video kuva mulumu ya mukamawe mpaka mutoi mpaka mfumbiro mukwano loza ntitebali iwo tebakulaba era manyi waba blocking abuli wamu ne bakulaba ina kamera ne wabata jikuteda okulanti eyo kamera aina ji yakweka ne wabaji kuteda okulanti kamera aina ji yakweka so ebisele mtu egendeze bichiwe tukola mu nyumba z'abana abantu tubikole nga tuzze waka wala olaba omuntu mukuru mu myaka alinga ategeera mazima naafuka mu kikopo nayiwa mu sinki wewuunye nti kati ewuwa asobola kufaanana atya ewuwa asobola kufaanana atya naye nga zinotoyiza bana abantu teziri nga tize Uganda ogatambula mayiro bbiri nedda mu nju mwennyini mwe yali mwalimu ekinaabiro bashite yagenda naafuka omu kiraga kifaananyi ki babosa baba birabye mugenda siiga abana Uganda ekifaananyi ekibi baganda bange mwabaakajja batweyungako mugenda tufuula abantu abakyafu nga teri n'omu asobola tulonda ne wetuba mu ofiisi ez'enjawulo kuba babiraba beshi yalingira balina zigulupu ez'enjawulo bamubuuza oyo yali ani nti munnayuganda babafuka mbikopo sagala kumanya ofiiriza eyandize mu kifo awoobadde olw'ensonga oyo akikoza badde munnayuganda tudde mu bintu bye tukola tweddeko okikola ng'omanyi nti okikola teri akulaba naye nga kamera zikulaba oyo bosa agenda sharingirako abantu abalanga bisatu tugeze obadde mu Saudi oba oli UAE abayo UAE tewali n'omu agenda kulonda ate ky'obamanya n'owe Saudi agenda laba akatambi ako n'owe Jordan agenda laba akatambi ako ekifaananyi ekibi oba okitadde ku munnayuganda ugandiya Ugandia watu bagenda kudamu mulonda kuba bachafu abafuka mbikopo abapa mambikopo baganda bangi tulagawa tuli kuchi odira ufuke mu kikopo ewo kifukamu mane twegendereze ebintu bimu bitukola tubyegendereze ndozo lwalero nza uwe nkomye kuchogere kwa wafuolwa lero ya wetulio kuogera ku nsonga ze mutagala ulira nezo zenyeze mwagala ulira wano kuchogere ko tuzogerera ko dala tuzogerera ko dala era obange oliye yumatona ku subscribe nga tona twega tako lilo twega teko watchinga ka video kano ukabwe kigalo ukawe comment subscribing onye kadi uyonda banga ntade yo ogenda kubera nga kokoraso okufuna notification chowo manya tuyimiride ku mulamwa gwako yiga tusoma tuyiga gwali eyo nga tuyagala kuwulira byetwogera mukwano gwange simanyi kyoliko kuba sawa yona muyinza okuba mu byetwogera nga mulimu ekikuyamba oba si kyo mubanajjo commentinga mu comment section nga mulimu anayogera ekikuyamba so zemba ngamba twegateko tutambulire wamu naye nga neyanzanye mwena abansupportinga mwebalenye mwebalire ddala nsima byonna bye mukola abasubscribing abakomentinga ne mulikinga mwebale ku viewinga video zange mukama akibabalire nsigadde nse Jennifer wa Yesu Proud Kadama mukama bankomire mbagazi onako lulungi mwiraba bye bye.